Hello, abalabi bafaba Mutindo TV. Tubaniriza ku show ya Feno the Girl Child. It's me, your girl Ben Bridget. Awamune bannange Rose. Hello everyone, I'm Aggie. Hi, I'm Kathy. Nga tuze n'omulamwa gwaffe ogwaleero ogugamba nti bizibu ki abaana bawala bye tusanga mu kufuna ebyetaago byaffe. Nangeri ki gye tuyinza okufunamu ebyetaago byaffe. Na buzibu ki bwe tuyinza osanga oba ofuna ebyetaago byo. Tusanyusa obbala bakusheere. Akabuliriro. Nebu. Atuvuga speed. Tusoma buuku. Mulya buuku. Kakati tuli baana bawala. Tulina ebintu bye twetaaga ffe nga ffe. To earn our living or to satisfy our normal living. Kagamba olaba ekyaddala nga mukibulawo. Kale obeerawo. Neera muli you lack something, yeah? Toba contented. Bintu ki ebyo? Tuze wano olulako olwaleero okwogera ku bintu ki bye twetaaga ffe nga ffe abaana abawala ebyetaago byaffe. Buzibu ki tubifuna tutya ate nangeri ki gye tuyinza okwewala ebizibu ebyo bye tuyitamu bifuna. Ekisooka kya byonna omwana omuwala ayagala nnyo okubanga kyayagala akifunirawo kati nga ssente. Sente nayo basic need tujibalire mu basic need. Yeah, of course. Kuba sente money is a kamala basic byonna. need. Kuba yamala byonna mba sina sente so kwambala mba sina sente sigenda ku satisfying kale kyenjagala nti bakola makeup byekyo banya abaana bale ebya nnyo jewelries ebya nnyo obwongo bw'omwana omuwala. Omwana omuwala ayagala abeere nyambadde bandabye nyambadde ku kyalo nze nsinga okwambala bakkiriza nti omuwala gundi ayambala akagatta akyusa ebyo omwana omuwala bye bintu byasinga okwagala ebyo competitions tukweraga kubeera kuba top tendanti kuzaalawo abana abawansi ebyo bitunyumira nnyo n'omujeregano gamba oyo oliyambalako dinganzi okitegeera anti era kyokulaba abalala wasobola okwegoma n'agamba gundi ng'ayambala naye nga obuzibu alina tasobola afuna sente ziyinza gula kintu ekyo kyaba yeegombye. Ebiseera ebisinga ayinza okugira tugeze oba like ng'alina kye yeetaaga n'agamba muzadde katugeze muzadde n'amugamba njagala sente zigula kino ekyo nagala toyina naye oluusi nga akyagala akiri munidi nga kwegamba nga talina ngeri gyagenda kifuna. Okay, apart from money, byetaago bingi by the way. Tumanyi tuli ku myaka ginene emikulukulu say 16 and above awo ffe tutera okubeera naga amalala g'ebyetaago ebingi. Ekyetaago ekirala Sente. Freedom. Of course. Freedom. Omwana omuwala ayagala eddembe. Mami ngendako out tugenda. Tayagala mugambe mami ngenda out. Aleero gundi sigalako ewaka oyoza ebintu. Omuse. Genda okima amazzi. Gafumba emmere. Mama mala ofumba ngende nedda leero beerako ewaka. Kati nagamba nyumizayo kati. Nagambako jjajja namusaba. Nali ngendako ku trip. Nangamba yoza ebintu. Nembyuza sipeni. Kumbe obudde bugenda. Abala budde. Nakati nabawo neiba amuwa ettooke. Nyingina nendinona manyi sitaganyambako manyi tugenda. Sawa emu olwawera obudde nga busibye. Ogamba nno toligenda olulamu. Namanya nti osobola ogisaaka kati neefuuka kyo. Kyannuma nowulire nkoze buli kimu nagyatantuma nagikola. So kale basic need freedom ya ekyetaago ekirala kati ebyo ebyetaago mpulira biri emotion tuddeko ku bino ebiri physical. Omwana omuwala ayagala okwambala. Ayagala essimu ey'ebbeeyi. Omwana omuwala twagala amasimu. Waliwo ebyetaago ebimu byendaba nga weka amapeesa. Eza kyobola agine nekwatira akamapeesa seewanika. Nze mulaba nina. abayina teewale. Sikudadde. Naye sikulimba oli wonna amulaba nga alina akamapeesa genagamba. Nze Benyo okwata akamapeesa. Mbeererawo. Naye ate era nawe kikulowooza n'ogamba gundi olaba yafuna zigundi. Smart. Naye ng'ewaabwe sigamba nti balina nnyo sente. Kamukamu gwe Muganda. Kati abo balaba baagala bya mangu smart. Okay. Nze kyetaago ekirala kyendaba
personal hygiene items. To the for sure, ezozo we can't live without them. Akasenya, toothpaste, sanitary pads. Ekyo kibadde kinene okwogera. Obusanirizo, obwala obutukula omanyi nabyo kati tubibalira mu sanitation. Waliwo ebintu ebimu ebyaddala nga bye tubyegasseeko byegase. Naye ate era omwana omuwala ekisinga ennyo ng'ovudde kubusenya busaniriza omwana omuwala kyandisaanye n'abeera ne sanitary pads. Kubanga abaana abawala osobola okgenda mu nsonga katugeze ng'oli ku ssomero oluusi tokimanyi naye nga tolina nangeri gy'ogenda kukola oluusi okamibanda jjukira ebintu bitulabisa nnyo. Era omwana omuwala yenna yeetaaga obeera ne gundi si bineeno mbw ateefuna kyokozesa biti mwana omuwala yeetaaga okubeera ne sanitary pads. Olaba olabye obuyonjo bwe. Olaba omwana omuwala sanitary pads basoba nga balinazo naye sogamba omuzadde nakugamba tewe zitaaliwo tetwakula. Yes, abamu babyoga simayanga akozesa ebiwero. Tetutaaliwo tetwakula. Wekiwola abakuyambye. Waliwo omukyala eyangamba ku mujeche ndaba bakozesanga byayi. I kept quiet. Natindukira bulungi by the way. Natindukira nagamba kakati kikola bwe sinagamba kulisto yes. Anti kati awo bakugambira nti abaana bamulembe guno omugambako yalabira ddala nga yagenda biirengeri gye bitunyigiriza. Olaba sometimes ebyo ebigoyi oluusi obedde ku ssomero kuba abaana sometimes babeera ku ssomero nga bali mu bintu ebyo oluusi ne bazannya kati ekintu ekyo kiyinza by mistake nawe ogenda kukwata sanitary pad yo bulungi ogiteeke mu mpale ogiziba oginyo ozanya olinga kizibu nnyo n'okumanya naye oluusi ogenzemu ku ssomero oswadde mu banno onoonyeza ekigoye kijjudde kwegamba banne n'owulira nga wenna oswala ng'owulira towulira mirembe era abazadde nze kyebakulya omwana yenna nga tunamugula kintu kirala soka sanitary pads. Ekyo lyeriba etteeka erisooka ery'omuzadde lekera ogamba nti abaana simanya balina kukozesa bigere ebyammwe byeri byadda neteekamu eyo embeera esinga nze yaliwo ng'agamba nze kisobola okulwaza olaba kibeere kigoye kyeru nga kiyonjo naye oluusi ogenda kufuna ekigoye katugeze essuuka osobola okubamu ekisu tomanyi ki kye bateeka muli kubanga tosaba ng'owunya ki. Kale bizibu ki bye musanga tulabye ku byetaago by'abaana abawala bizibu ki bye musanga okufuna ebyo ebyetaago. Ekisookera ddala mu byonna ssente kuba tosobola kubeerawo nga ssente teriiwo. Ogenda kufuna ssente ogenda ogula ekyoyagala tosobola kugenda kufuna kyoyagala nga tolina ssente. Naye ekizibu kyendaba ekisingira ddala abawala kye tuyina mu kufuna ebyetaago byaffe abaana abawala twagala nnyo ebintu by'amangu. Wenjoyereza ndabye shibaku yeguki ayina akagato kano ke yayambala ku konsati ya kanete kankuba anti osobola okwegomba n'ogamba naye obuzibu ssente kati abawala basingisa amaaso batini mukwana alisa amaaso batono nnyo oli bwalaba ekintu n'akyegomba akubirawo pulaani Moses yankwanye ne mugaana kamukiriza ajja kumpa yabiri ayinza nobba mukanolowooza akubira bosi kumba akubira Moses hey baby kumba anonyazanga to naye nga wewunye you can do live oyina engato eziriwo waliwo byetaago nze byendaba nga we can do live without them nedda n'obuzibu obulala ng'ovudde ku ssente ebiseera ebisinga kale oba ŋŋambe ne bazadde baffe oluusi ogenda mugamba mami oba dadi njagala kino akuddemu kimu zisiina ssente mulembe gwaffe naye kati guno omulembe gwa .com byewakozesanga edda si bye nina okukozesa. By the way abazadde nze sikulimbaza omuzadde ne mugamba ekintu nangamba simanyanga ku mulembe gwaffe tebyaliwo sikulimba yes oba olina owa omuzadde respect era omuzadde yenna asaanirwa respect naye sikulimba oba owulira oyagala kumuddamu nate wonna muddamu agenda agamba simanyanga okuze agenda kugamba age onkubye
Embeera gye mwakuliramu at least work hard and harder nemegikuliramu bwe mukusaba ekintu kimpeeko masigenda genda neipa nga si yeyanza naawe omwana sokolooza kumikiriza soko omanye ensawo y'omuzadde naye waliwo omuzadde akiyo baleero ndikusaidiani waliwo omuzadde akisusa ekyaddala n'omugamba naye mami ndabye akagato zolina tezikumala mami nawe zolina tezifiitinga mu banno by the way supportinga nnyo omwana eyo yonna woba gy'oli ng'olina ewantu wonna wokola naye obanga ofuna nusu 10 buli kanaku osobola okwambala osobola okwetusa ku bikimu kyeyagala ng'oweefiiriza naye nga tokoze byana kiri bwe kiti oluusi ngenda funa sente neegulire buli kintu bambuuze wazijjewa naye ng'okimanyi nawe sikola ki sikola ate nga kyeneetaaga nino bwe nkigula nga mbadde nkyetaaga ate n'otandika okumbuuza oluusi okikutte okikasusa okyonaobuziwebuliakiranyo mirimu nga baana balenzi nankula ekiraba omwana omuwala yesi nsobola okufuna sente nengula ekintu osobola kitwala ewaka noba wakoze ne bakugamba ng'okireese kale ng'oyinkesi waddemu n'esente zo ne weeyongererako ne bakubuza ekyo ekintu kye baguze kijjamu ezo sente ze wabadde nazo neddala bayo kyenka kyengezako tegeeza kyembadde soogedde kyekino oba kyemubadde mutetegedde bulungi tuwoba ofunye omulimu gw'ogenda okukola making sure nti ogenda kugambako mami baddali agumanye zenife abaana bato tuyafuna mirimu kituufu naye olaba puleseza okuba ng'otambula ng'ogenda oli najja nakugamba omukazi yange onjozeyo ku bintu by'amata niba ebikopo ebi ogenda kweza ebikopo 3 obimwe mitwalo 6 genda kwoza bintu bbanga kyokweza emitwalo 6 kamu gwe muganda ate abaganda bajja musooka mugende mpolampola mwogedde kukola remember tuli mu discussing about a teenage girl ali mu 16 akyasoma bakyamusuza oyo omwana gwe twogerako kitegeeza emikisa gy'okola mitono kati bwegima mitono okola Ben kankweweleko example I add mouse of the example wemba avudde ku ssomero ngenda nenyembako anti wange nemwoleza ku bintu yes sente sejagamba nti sente zampa ntono on my side kale abamu bayinza okugamba butono nnyo nate ze ndaba nnyingi kuba lwa batazifuna gwokola kati tuwogera ku nze Bridget ewaka n'enfumba olusasoova ku ssomero namanya nti oluva ku ssomero ngenda wali ku dayalo oba like okukola ki naye nze ngenda kudda ewaka ndya emmere enkola gyawaka wenewonaaba okola tekigenda bakyabulinaku naye ate ekikye naye kyabulinakibwa kimami wange sisoba muyamba nansasula sisamuyamba nansasula kubanga byabalima biba bigenda yambaoyinza okuba nga alina we yapata nnyo lima n'omugamba ne mami ngwat tugende tulime wanene batisasula sente olima naye nga mupakasiza akugamba nekirala emirimu gyemumalabayo mama namuteresa sente zange yanzijukiza akateteyi ke yangulira olaba omuzadde musobera nogamba mugenda kukola emirimu ngala nnyo mama asiime ampese oyiga ku lulwo emirimu okiyiga ku lulwo ogenda bawo otagenda kujja kugamba nti mwana wange nze kukolera ku mirimu era gwagekinga zeni ku mulimu by'oyina nena mulimu by'oyina zawedde nenjalenga izeni oyina akasikaati ako nange njagala okako naye nga sina sente naye gwe zawedde ogamba ezo sente njazikola kubanga gwe okimanyi buli lunakukola yesi buli kanaku nneeza okuba nkola naye byenjagala byebingi byebingi nange byenjagala byebingi naye gwe ate kisingako kuba gweokola mu nnaku buli lunaku naye nsobola okuba wiiki mpozi nga natereka zebampa ogenda okulya ku ssomero buli 10 bamigwana nabanyonyodde bulungi twogera ku mwana leero tuli ku mwana atakola tobala nti buli everyday bagenda muwa pocket money kozi batini nnyo bebawa everyday okay uyo mwana gwenjogerako kati mupeyirawo 5 kazi batunalya break 10 ayino fisake zenche bagambye ali empolampo kati we are talking of that teenage girl uyo mwana gwe tuliko ati oboyiro sebe yakusomera babaera nti
oba munfuna naye laba Ben we bampa ebitaano ku break ngenda lyako ebibiri agibatindereko ebisatu yakawunga bwenditerekera ebisatu nebiwera mulekyenjagala ngereze kusomerwe kusomero lusi babawa akawunga nga tonasaswa naye olwekisaawe ekituuka zeni nga tonasaswa nga zene nusu eri nusu bitaano naye nga zawedde byenina okulyako buleke olusi wakasaalire yaweddewo amanye mpozi ekyamazima olusi ntuuse waka zawedde ekyamaza nga olusi nazene nusu bitaano naye nga zawedde gwe buli olina okay kale ensonga zammwe nziwulidde you guys were funny mukulikeeyo kuba munkomeddewo ne vibe okay abaana bano bambi tubayambye tutya kati tugenda ku need pa need nze esooka need pa need sanitary pads muwala bizibu ki byasanga ozifuna ekisooka kati nze nganze nkyogendo kale omuzadde yesusa omugamba naye obuzibu bujja wali ku dduuka nsanzeeyo omusajja nagenda ku dduuka omukyala najja nagamba njagalayo omugati gw'abakyala nanindo oba waliwo nemigati gigalako mami nalowooza ow'edduuka genda leeta mami ekintu kyabulolwo sinnayigambe tusanga redi mama zipakunguludde ziri awo kati nze siraba kipaketi mweziva ate beyagenda emigati gy'abakyala I thought bagenda leeta mami waliwawe mama bride najjayo ekintu ngenda okuwulira bulungi bwenti nga ndanze ekisinga otutiisa olusi ogenze kuduuka osanzeeyo omusajja otyo omuga nti bampeopaera omugamba mugati agenda nasanga omusajja neze sukulimba nalawe ngenda kudduka nemusinga nasudula olina kurenageda ngenda walala olaba katanesaasira bana baana balimi bataata baabwe nze nali oba otyo omugamba samala obutandika otya taata munanga nti bomboka bataata ng'oli eyo ng'olina omwana omuwala mu keesi ye tomulinda nakugamba teekamu na dazini so that she doesn't call you back omanyi bene kyebenkisoza nagenda ne brother wange ku dduuka ye nasanga omusajja ne mugamba nze kale sayogera nti mpapa nemugamba mpa soft care natuka brother nga biki byogula koza gwerindo jalaba omusajja alaba oli tabimanyi omusajja yagamba bw'otuuka zawulemu wakati oli omuweekojja tegamba muganda ayenda mugamba gendo netereye ogenda ogabe bakweyo emigaati oba sekyo ekipimo agamba kaadi yagamba kaadi bampeyo kaadi okutuuka ekintu ekyo ne maama owange kyova ebisebisinga kanjogera ku nsonga y'abaana abawala bakula ne badadi baabwe sometimes oyinza osinga nti omuzadde omusajja mwangu nnyo tusinga omuzadde omukazi olaba you forget to tell my mom that mommy it's my labayo nizo okubanga mami nizo otyo omugamba naye nga tedadde ali izo gyendi awengenda ningamba mami agenda kambwala ayombe nati wensonga eyo mami teri mami atikambwala Bridget oyinza teri muzadde mukyala kikambuwalirako kozi nabe ye embeera bagiyitamu bamanyi the pain you go through bamanyi nabayoweetaba miningi bojagera ku step mother tuli ku mwana abeera ewaka ewa maama we zino ensonga tuzitwale waka teri mama mukamba kwa yensonga teri era yo mami nze ekyo nkibebaliza omwana ne bagamba mami nyi bwogambirawo nnya nze one day I faced it mami yali talina sente emergency ami wange mulungi tayogera ku nsonga za byayi nga bazadde balala simanyanga emirembe gye twakozesanga byayi tayogera ku nsonga za bikoyi mami she sacrificed the money she had nampeereza paketi ya padi teyali embeewo yasyafu so that entwazaako ebbanga I felt guilty because that time she was your first broke. time Not my first time. She was broke. Naye kabadde ne jjajja gwende naye nswala okugamba ajja kugamba yosisukayo sikungamba koza sula but nze neze kinswaza to explain my friend nze ogamba mange ndigambako okujajja wange
jaja so chimugamba kati abeera ne jaja mugamba Rosi nange nkichoroga na mpirisi sobola nema mugamba mugana ngamba by this girl yemalirira nenga siwulira jajja yagenda okumbuuza jajja yambuuza wali olabyeko ku musaayi ai nenekaza nga atabuulirangako naye nga wakayitawo emyaka egyo nakubanza nagenda mwali was too young na wakayitawo emyaka egyo ne mugamba giguno gwe beesala ko ya okuva wansi asikulabangako process sobola ne mama wange enyinyi okugulaba ayagala yitawo emyaka egyo nga kyenkola ngula padi guno mwezi wengena I do buy it next month zibera osina gulenda zisaba nemalira era yeyo system y'enkozesa nze kwenda sio kutuka beni gwa ne kukamera I feel shy munasonyiwa si separate issues that's separate wakati n'abalenzi babatuza ne babasomesa about menstruation period. Ben, I have a question. Osobola kubanga otudde waneno nagenda n'ogamba omanyi Matthias, you know what this and this you can I can't differentiate between Matthias yatezo mtu wasinda gamba katugeze manyi lwaki obanga mbe mulenzi newe mbera nawe wachi one time watuuka ku extent na I was amaliwa kale nga tugenda kwetaga akagaali okutuuka ku ddungu kati mukwano gwange yali agenzemu nampita bintabuseeko nze nkuwesweta ekyaddala kiri bad love nga nesweta yinyini terina kyegenda yamba naye ngaomuntu ayinza tuyamba ali omulenzi so ng'olina okwesika mpolampola kyalamukwano tusaba kutumako ku dduuka bayirawe agi abalenzi banneeno basomesebwa okimanyi omuwala ayinza okugeya ng'ositisawunga naye omulenzi nafuna obudde obusumulula esweta bw'atakola ekyo nagenda kuduka nazikuleetera mpolampola nazikuwa naye omuwala wewe naleetedde point egamba nti omwana omuwala akula ne dadi we asobola omugamba kuba dadi mulalamu kale osobola naye munaye oba wamumanyiira era salute to all daddies abakola ekintu ekyo bambi wali abakitegeera yes badadi wali abakitegeera ng'oyo yakula n'omwana ye ekyetaaga ekirala mukimanyi nti omwana omuwala yeetaaga okufiiringa comfortable mu society anti tuli kati tugendako mu emotional basic needs neziri physical yeetaaga okufiiringa comfortable ekyo nakyo kyetaaga eziri physical ayina oba n'empisa omwana omuwala atalina mpisa ku kyalo yeyeetunda ku kyalo yavuma ku kyalo abawala kati katukaze egizaffe zino olwako mwe bayinza oza nti mwana wagundi otalina mpisa naye mulimu abantu sometimes we bakwogerera nga bingi oyo ate weyaga nga be bakwogeramu nti twakola kino sigendaga nti neetunda oluusi wena noyanga oweddeko emirembe nokabanaye nobula nogenda ewantu oluusi sometimes baana bava nemasomo naye nga muntu wakitunduya mukimanyi ebintu ebisinga tubirengerera wano tetubigetinga dipa oli omusanze avuma tomanyi kiva ku ki togendangako waabwe kulaba naye ngaogenda otuuka ewaka ng'ekyeddala ne mama kyekigambo gwegulonde olinga kinene yeye environment mwana gye yakuliramu gwena ogamba bugambi pasi talina mpisa rosa avuma nnyo agiyetunda Bridget atuula nagalale ayambala bubi tomanyi lwali biva waka abazadde mmwe mutuulizo empiso kyogamba omwana ne waba ayambala biki bakitegeeza n'omuzadde yali ayambala bubi mulimu abazadde nga yali ayambala bubi naye nga jase omulembe okoppa nsikopye buliagala nnyo ogenda n'ebiriko katosakuza naye mu byembe ogenda singana n'omuzadde yes ogenda singana n'omuzadde nga tagenda kwambala biwanvu naye ayagala kakomeni omuzadde kiba kisusu omuzadde oba azaalako ekyo tulina kikuba maama wa ggwanga bannange maama yeggwanga era ajajambalira tewali mukazi akizibwa kwambala mpale z'abasajja naye kati bazambala bagenda ne batugamba mama namala atulina kwamba empale yabera kwambala biwanvu omwana omuwala olwaki bambala empale bambalira empale mu biteteerewo ebyo binene empale ezo
zirina we ziyambira naye nina ekibuuzo lwaki abazadde mugana abaana balo okwambala empale empanvu okwambala empale empanvu n'okwambala busikati neddala baye waliwo abazadde abamu nga okwambala n'empale negena gamba omanyi lwaki abaana abawala bazadde babe bagamba bambala empale mu kifo kyegundi mu kifo ky'obumini kubanga ebiso ebisinga abaana mubeera ne batulindako mubeeramu ne batwalukale oluusi nga mubeera waka ne taata wamwe oluusi oyambadde omanyi abasajja balane bwaba yakuzaala jjukira abaana abaenaku zino abaana beeru omwana ayambadde oluusi kakumamu n'oluusi olina kyogenda okukola n'okutama kireetera kitaawe munnayo okuloza bombo anti laba wayagadde bombo naye laba ku nsonga y'empale eyo abazadde abasinga bawa ensonga bbiri bw'oba ng'oli mwana muwale waka obeerawo neddadiwo mwenna ne mwambala empale ku mwenna ani musajja ani mukazi awo ddadi abawo n'ensonga sifuga mu nnyumba nga twambadde empale kati ensonga ey'okubuulire muwulirize ensonga ey'okubiri egandisa empale ewaka even bayibolo erwanyisa empale egamba omuwala tayambalenga kyambalo kya mukazi kya musajja so n'omusajja tayambalenga kyambalo kyani eyo basi mubuuliza ati olinagamba pase nedda kiba ekibeni ino omuwala yandiyambalako eky'omusajja naate omusajja natayambala kyamu omwana ne bwayambala empale era anyuma n'omulenzi agenda kwambala sikasinga batugana okwambala empale body sitting postures naye kimanyi nti nno lwaki yensonga esinga okwa lwaki atugana empale n'otula ku ntebe n'okolamuka ekyo kibakale naye yambala mini ensonga nze gyemmanyi ku mini sokolabe ensonga gyemmanyi ku mini bagamba we the girls n'abakyala abakulu tuyina kye bayita nakyo medicine ng'omwana ayidde waliyo nakyo medicine kati omwana bw'oyambala obubi oba oyambala mini eddagala lifuumuuka that's why nowadays that natural medicine is no longer working with eddagala lifuumuka ddamunongerwa nnyambala mbi y'abamaama n'abaana naye n'empewo eba nnyingi okwambala omwana okwambala na society mwokulidde sijja laba abantu abasinga obungi bambala bumpi nga twaga ogenda ku by'omulembe nga bambala bumpi nze onteeke nga mbiwanvu buli lunaku nemba nina okukyusaamu negenda n'omulembe ebyo byali bya analogo ne katugenda ate era n'okwambala obumpi akawo kaba kagenda anti okati okwambala akampi mundeke nyambala empale obwambala obumpi wamakiweki obwambala obumpi bumalako emirembe obeere weesikasika olinga agamba nti wakambadde tokalaba naye empala ogenda kujambala jajanga ine enjogera eyo katyogalera bakasikana kumenaga nokasikalaga nze noluwa obusika bunyiza wakambadde tukaleke kambuke paka gye kaga ate wekana yambuka ngaakugamba okay in conclusion ebizibu tusanga ebizibu bingi si kyo babikwana byebizibu biba bingi buli omu nsaba mpayo ekizibu kimu nga tufunza obudde ekizibu eki bizibu ki byetusanga mu kufuna ebyetaago omulamu gwaffe ekisooka kwagala byamangu ebizibu ki byofunamu olaba nyinza okwagala ekyamangu nekyagalirawo kati si okukwesa ensobi gyesandikoze nga njagala ekyamangu nti gundi ate kati pate njagala enakubya joni ate joni akugamba ekirala ate kikozesa olwokuba oyagala kiri oba weetyo oba olanga omwana n'okufuna ebirwadde ebizibu byokusanga obuzibuze bwensanga oyogedde ku nsonga y'endwadde singa oginyikiza era yo endwadde ogenda kuba ngenda kwongeza ku point emu neya Madam Pasi gyayogedde nti woba ng'ogenze oyagala ebyamangu ogenda funirayo obulwadde siriimu HIV kwegamba biba bingi nawe omwana onagenda nga weetunda ogenda kwemalamu ekitiibwa kyo gwe ng'omwana omwana batandika kuyita kisassalala oba obuzibu bwenyinza osanga oba abaana babe bayinza osiŋŋaana nze obuzibu abaana balabe bayinza osanga
sigenda gamba nti bantu gavumenti baagala byamaanyi kuba abaana abazadde batwetera okukola ekintu ekyo kubanga ebiseera ebisinga abazadde ogenda omusaba ekintu akikume naye ng'okyagala kati n'oyagala okufuna sente abaana balesesa okwagalanya sente naye sente zibwe buzibu obutwetera obutabeera na bitwetaaga. Nze obuzibu bwendaba abaana abawala bye tusanga ebizibu ekisookera ddala ndwadde. Ensonga ey'okubiri mu kwagala okufuna ebyo bye twetaaga twetyoboola tutyoboola ebitiibwa byaffe ffe nga ffe ne weesanga nga okoze by'otalina kukola oyambadde bw'otalina kwambala kwetega Moses akulabe oyogedde by'otalina kwogera just nti oyagala za pate omiitinze odirinze ne situations z'otandiririnze nazo kugamba wena ekitiibwa kye ky'omwana omuwala n'okirekaawo ate n'olumu no finale ebyo bye twetaaga bye tuwandirowooza nti tugenda bifuna tetubifuna naye tyo tukomekereza ng'ekitiibwa kyo kigenze weeyambulidde bangi buli woyita bagamba oyo ziri ku ggwe kugamba okomekereza by'oyagadde n'olulala n'ekirala muyinza ogamba nti bayinza ekyo ebyo byokka ebizibu byentusanga waliwo n'abantu nga tayagala osinge naabo ng'ogenda kwambala abagambe omwana wagundi anti olagenda tandika nga lwoyitawatunokufujja omwana abandi yayambala obulungi omwana wooli yabeera n'engatto omwana oli akyaza emikwano ebyo biwalanya abazadde n'awala n'omwana wagundi. bamikwano magezi kigemuyinza obwomwana omuwala atufundikira mwana omuwala n'omuzadde oyo neje emigunju ekyemu akagita migunju neje emigunju gitulemesa okufuna bye twagala. Ekisooka abaana abawala mulekerawo okwagala ebyamangu bisa ebyamangu bibomboka bamuleke bombokasa ge magezi gembawala lekerawo okwagala ebyamwangu ekyeŋŋamba abaana abawala tugumiikirize bw'ogumiikiriza ofuna kyoyagala. Nze kyempa omwana omuwala woyiga okuwa respect buli kimu nze abaana abawala kembalekerayo nti bino ebintu ebimu bye tupapira bw'obiwa obudde ate maaso eyo bifuna bulungi bw'obiwa tayimu maaso byedabulinga bijja bulungi waliwo wano eno wano nga tukyali ebintu ebimu fayini tuba n'ebyetaago byaffe tubireke byo nga byo then maaso awo succeed mwebale nnyo n'abazadde bambi enkola enkadde simanyanga ffe ku mirembe gyaffe kino twakikolanga ku mirembe gyaffe kyalinga bwekiti please emirembe gyamwe gyali gyamwe ebya analog waffe omulembe tulina okugenda nagwo singa mugamba gyamwe singa naffe tutumira ku myaka 10 n'egyo kuba gye gyali egy'abazadde abakadde kati omwana aweza emyaka aga nga tarafuna mwami kanazaala naye luli 10 n'egi bambi abazadde gamba n'akalenzi okujja ewammwe mama n'akatwala twayanza nnyo bamikwano mulamwa gubadde mulungi mbadde nkyalina okubagamba babadde bakyalina emimwa gibadde gitandisa bakitegeera bambi akadde Mutindo TV Girl Child Ben Bridget your host never beautiful girls Aggie the one and only Kathy Bye bye.